Mwajuma kulamusiza Rita mwena abatuse Hidaya bint Elias Hi Isma Elizabeth ya Kigundu mwebale nyo mwebalire ddala abajja Martin Where ate here Assalamu alaikum mwaje ya Aida Younger Where are you waiting? We here wo Sumaya banange buli atuuka sharing nga tetugenda kukozesa dakika nyingi tugenda kukozesa obudde butono nnyo lwakuba ne ebiseera bigenze njagala tukozesa ebiseera bitono nnyo tubeere nga tubaako ne bye tuyisayisaamu then tuwumuzeeko obulamu ku makya tetuddemu so nkusaba buli atuuka sharing tubeere nga waliwo ebiyitingana banaye njagala tubeere nga tubaako n'engeri gye tusobola okubiwumbawumba abantu ne tusulanga emitima giteredde. Please listen, be careful with the way you release information and Gabe Isma, be careful the way you release the information. Information nze ebintu bigambo byange njagala muneetegereze mbeera kayafulu nnyo simala gasamwasama n'ebigambo ekyo mukimanyi kyova abapaka n'olwaleero sinaba kukwatibwa nsobi yonna kubeera nga mbaako nekyenjogera mba calculative nnyo simala googera kigambo nga sikirinaako bwino simala googera bigambo nga sibirinaako kumanya ate sisobola kugamba nti gundi agambye bw'ati ntera nnyo okwogera bigambo byange njagala nsigale ku record. Meeting ekyagenda mu maaso njagala nkutegeeze nti meeting ekyagenda mu maaso meeting yakamala ssaawa 6 tutandise meeting eyo za ssaawa zibadde ssaawa 12 sharp zigeze kwenda ssaawa 12 sharp era ebigambo bye ngenda okwogera tebimenya mateeka tebijja abantu abali mu meeting ku mulamwa wabula nze nyongera bongeza abantu okusigala nga meeting egenda mu maaso kubeera nga etuyamba wawe tutuuse kuba baganda baffe njagala mbategeeze nti waliwo video gye bampeereza wano ebaddeko baganda baffe nga bagikola naye ngenda kujyogerako bujja mu maaso so njagala mbasabe baganda bange mujja kunsonyiwa katono nnyo kantereze so baganda bange nga bwe mbagambye nti nze ebigambo byange simala gasamwasamu n'ebigambo nzija ne njogera ebigambo nga bikwatagana George William kulamusiza yonna gy'oli nti nze ebigambo byange byenjogera baganda bange njagala mubyetegereze nnyo waliwo benne byenze nga njagala ntereeze wabaddewo amawulire agayitingana nga gekuusa ku linnya lyange ne ŋŋamba nti ndina okujja mbeereko nekyentereza mumusonyimu katono kankozese microphone so that tuwuliziganye bulungi. Mbadde wano ku live gye nkoze emisana ku lunaku era abampuliriza ndowooza tuyingidde mu lunaku lwa Monday twakayingira mu lunaku lwa Monday nkoze live ne mbagamba wagenda kubeerawo meeting eyo papasi yaayo kubeera nga tufuna updates eziriyo okuva ku bantu abali kukwasizza ekintu kya muganda waffe Lumbuye nembagamba nti ekyokubiri nembasomera ID eya meeting nembagamba nti main purpose ya fundraising n'okubeera nga batu updatinga muganda waffe Lumbuye wajja atuuse oba we batuuse ku nsonga ekwatagana ne muganda waffe Lumbuye bwe mbadde ngenda kumaliriza nembagamba mungulire ku airtime nenteekawo ennamba y'essimu mbadde n'abantu babiri muntu omu yangulidde airtime abantu ne bagenda nga ne batuukirira abantu b'enjawulo ne babagamba nti nze ntandise okukola fundraising eza ssente ezigenda kuyamba Lumbuye ekitabadde kituufu bw'obanga omuntu ozze n'otuuka ku live n'osangako ennamba yange mbadde sikola fundraising oba okusonda ssente ezigenda kuyamba okugibwayo kwa Lumbuye nsabye airtime oba data
sisabye ssente njagala mbeere categorically kibeere ku likodi nti sinaba kusabako muntu yenna nti ssente zigenda kuyamba Lumbuye ziyite ewange. Nsabye airtime muntu omu n'amungulira era bw'amungulidde sizze ku live n'ensaba ssente. So omuntu yenna abadde alowooza nti nze mbadde nteesewo namba nga nkuŋŋaanya ssente za muganda waffe Lumbuye, nedda. Mbasomedde bulungi ne mbagamba main purpose ey'emiting egenda okubeerawo egenda kubanga kusonda ssente za muganda waffe Lumbuye. Ekyomukisa omulungi nti meeting wezze netandika. Chapter zonna batugambye chapter ziri 46 eziri recognized mu NUP Uganda. Teri mu chapter zonna zibaba ziri 46 nga ziri mu diaspora, era abantu abavunaanyizibwa ku fundraising eyo ba team leader aba chapter ezo eza Netherlands, Australia, Kenya, Tanzania, Dubai, USA, Canada be balina omulimo ogw'okukuŋŋaanya ssente, era nze sirina authority yonna gye sobola okujja ne bagamba nange mumpe ssente oba nteeke wano ennamba nkuŋŋaanye nti ngenda kuziweerezaayo. Sirina buyinza obwo ate sisobola kukyeteekamu. Njagala abadde aminstekenize ategeere nti information gye mbadde mpwayo mbadde nkunga abantu okujja mu fundraising mu meeting ekyagenda mu maaso tenaba kustopingibwa. Naye baganda bange njagala mbategeeze nti meeting ebaddemu abantu bangi abagyogereddemu. Mubaddemu omukyala gwe bayita Agnes Kazimba, mubaddemu Council Mary, mubaddemu Muwada Nkunyingi. Gundi bamulinze tebafunye mukisa ogukola ki. Naye omukyala ono personal lawyer Lumbuye alina personal lawyer we. Omukyala oyo abeesinga mu ggwanga lya America. Lumbuye Fred Kajubi AAK Chemical Ali ana lawyer we, personal lawyer ngaze bwesolo nengamba nti gundi Womeri Anthony ye personal lawyer wange. Omukyala ayogedde ebigambo birungi n'akerefying nga buli kimu kyonna n'atematema abantu ne bavaawo ababadde mu meeting nga yakatandika. Ndowooza mubitegedde. Omukazi atugambye nti mubeere bagumu. Fred Lumbuye ali mu mikono gyaki, era n'atugamba nti yakwogera ne Fred Lumbuye emirundi ebiri. N'olwaleero atugambye ayogeddeko naye olunaku lwaleero. Naye nga Fred Lumbuye ali mu custody under the security of taxi oba gituyita Buturiki mu mikono gyayo mwali. Era n'atugamba nti sobola kudisclosinga buli kimu kyonna kyenjogedde ne Lumbuye. Tusooke tusakiwalinge Lumbuye bw'anaaba avuddeyo history yonna story yonna agirina, nange nsobola okujja luvannyuma n'enjogerako nga tumaze okujjayo Fred Lumbuye muki. Era n'atugamba nti ye omukyala akolagana n'ekitongole kya UN bagezaako okubeera nga basakiwalinga owaawo basakiwalinze obutuze baagala Lumbuye abeere nga agenda mu ggwanga lya Netherlands. Era n'agamba nti tukyakola obutaweera n'okumufulira eggwanga lya America n'eggwanga lya Canada. So nti omuntu ono ekyasosezze okubeera nga Lumbuye basooka okumufulira asylum mu nsi yonna, nti omusango babadde bayinza okumutwala mu kooti. Bwe bamutuusa mu kooti ne bagamba nti waliwo ensi ekwaniriza oba ekuwadde asylum nga togirina, automatically babadde bamutiika ne bamuuza mu nsi gye yavaamu. Naye bwe banga bamaze okusakiwalinga ensi kati nga Netherlands nti wabaawo lawyer agamba nti gundi okusinziirira ku kino kino twamaze dde okufuna asylum oba eggwanga lya Netherlands oba Buturuki oba gundi USA oba UK bamwaniriza okubeera nga bamuhostinga. Then Uganda teba na mukisa gwonna ogusobola okubeera nga basirivingani Lumbuye. Naye bwe banga babadde tebakoze ekyo ekisookera ddala okusooka nga basakiwalinga asylum, Lumbuye babadde agenda mu kooti esalawo negamba nti okusinziirira ku kino na kino tugenda kutikka tukuzeeyo tuhandinge over mu authority y'eggwanga Uganda. Omukyala n'atugamba emisango gyonna egyava e Kampala ne bagitwala mu kibuga kye Ankara oba mu Istanbul nga bavunaana Lumbuye nti yalya mu nsi y'olukwe, alina emisango gye yazza mu ggwanga Uganda ng'akozesa social media
emisango gyo personal lawyer we atukakasiza n'agamba emisango bagidropinze gyonna. Lumbuye asigadde n'omusango ogwa immigration mu ggwanga erya Buturuki. Boba video bagirikodinze era bagenda kugiteekayo ku Facebook. Ebigambo byenjogera mujja kubeera nga munjulira. Era n'agamba nti bamaze okusakyuwalinga ettiimu eri e Buturuki. Bagiyogedde ne baloya ne faamu egenda kuwolereza Lumbuye mu kooti kuba akirizibwa okugenda mu kooti musango gw'okubeera nga overstay biki. Then kooti n'essalawo ebanga tolina muntu akuyamba, tolina ensi gy'ogendamu, kooti eraggira omuntu ono bagikwasa immigration ekutikke ekuze mu nsi gye wava. N'atugamba nti gondi fundraising egenda mu maaso n'essaawa zino. Era bw'oba ogenza mu meeting ekyagenda mu maaso bakya fundraising sente nga baagala $5,000 fundraising ya $5,000 kiri open sigamba nti oba kyakwekwekerera baagala $5,000. Omukyala agambye twetaaga $5,000 USA, which is almost 185 million shillings Uganda money. Mwemuli $5,000 kuba exchange rate eya dola eri ku 13.7 divided by 2 ofuna 18 n'ekitundu. Emiliyoni 185 ezeetagisibwa okubeera nga tusakyuwalinga muganda waffe Lumbuye Fred obutatikkibwa kuddizibwa mu ggwanga Uganda nakubeera nga bamuwolereza obutagenda mu kkomera abeere nga afuna rights ze, afune ne asylum mu nsi zonna, ensi yonna n'aba emwaniriza. So baganda bange nti waliwo video ezigenda mu maaso nga bwe nabagambye olunaku lwajjo ne mbagamba ssaawa zino teweetaagisa ssaawa zino kubeera nga ate tudda mu video okukola video nga twesika onaakola kino. Ababadde balaba video wali bampeereza video abantu bangi abasharinze nange video ne bagamba ino kyogerako ki eya Richmond nga alese muganda waffe Penge oli angambye Penge abadde agamba Lumbuye yeewambye. Nabagambye nti tusooke tulwane nnyo okusakyuwalinga obulamu bwa Lumbuye. Bino byonna ebiriwo tujja kubitunulamu oluvannyuma nga tumaliriza okubeera nti tusakyuwalize ssaawa zino ekizibu kye tulina main purpose ssaawa zino okubeera nga tulwayizinga $5,000 si $5,000 egya Kenya, si $5,000 egya Tanzania oba gya Rwanda, wabula $5,000 egy'omusajja Omumerika mwemuli obukadde 185 ezeetaagisibwa. Kakati video zino ezigenda mu maaso post ezikolebwa bannayi muzitunuulire n'eriiso ejjogi nnyo tetuva ku mulamwa pesi gye tubadde tutambulirako. Era mu gundi omwo mu video mu meeting gye tubadde abasajja n'abakyala abawangalira mu ggwanga lya Bungereza era bakoze organization bagenda kuddamu kwekalakaasa olunaku lwankya kutandika ssaawa 6 paka ssaawa 12 ndooza olukusa lwe babawadde bagenda kwekalakaasiza ssaawa 6 nga bagumise nga bakapinze ku embassy ya Buturuki. Era be South Africa mu meeting eyo era nabo bagambye nti bagenda kwekalakaasa mu bibuga ebyenjawulo bawandiikidde authority ya Tanzania. Abantu bangi bakyagenda mu maaso n'okwekalakaasa. So eno video ezijja baganda baffe ne batandika okukola ebintu ebikitujja ku mulamwa tubitunuulire n'eriiso jjogi nnyo. Ekizibu kyaffe ssaawa zino si kuba nti tulwanagana Afrika wabula ekintu ekikulu tujjeeyo tutya Lumbuye mu kkomera gyali. Nga bw'omanyi nti makomera gaakula, ensi zaakula ziba n'amakomera mazibu nnyo kuba kati njere allegation gye baali bateese ku Lumbuye nti terrorist oba yalya mu nsi olukwe. Treason gwali musango gye bamuguddeko emisango gya treason. Nga bw'omanyi nti ensi ezaakulaakulana emisango ng'egyo bagitreatinga mu ngeri ya kika kya waggulu nnyo. Olwaleero eggwanga ly'e Kenya omusajja gwe nayogeddeko olunaku lwajjo gwe baakuute yabadde afuluma eggwanga ery'e Kenya omutaki. Lwero be bamukubye gavumenti n'emukuba ekifaananyi n'ekiteekayo nga bamukwasizza omusango gwe account case biki
naye nga basajja abaturuki bakapinze ku police ne babagaana okubeera ne lawyer we n'atamwakisesinga nga government yekola communication. So ebintu byogamba nti tetwalabyeko Lumbuye biki kiyinza okuba kituufu naye ensi ezaakulaakulana kiba kizibu nnyo omuntu nga bamukutte ogenda okumwakisesinga. Bo baba bakimanyi nti omuntu gye bamuteese ali safe, asola bulungi, ali kulya bulungi nga bo, naye ngaffe bananyini muntu tuba ekiruubiriro nti twandimulabyeko ne twogera amawulire nga tumulabyeko ne tugamba abantu tigundi ali wano ne tukolayo video ne tukolayo audio. So entali nkola eri mu mawanga gali nga bolaba amakomera gaffe ne offices ze bateekamu abantu teziri nti zazimbibwa ku mutindo gwa kika kya waggulu. Bubanga obukomera buno obutategerekeka. So nti baganda baffe mwenna abali mu diaspora mutuukirire chapters ez'enjawulo abe Uganda ndowooza muyinza okucontactinga ne secretariat mbeekesa tewaba era kutubadde mu meeting eyo ku Zoom ne wabaawo abasajja babiri nga bateesemu enamba zaabwe mu ne bapininga enamba zaabwe nga bateesemu abantu ne batandika okuziweerezako ssente. Era buli omu akubye essimu nze ssente zange nzisindise kumbe baba beefudde nga bakuŋŋanya ssente ne babbira ssente mu meeting eyo ekyagenda mu maaso. So tewaba muntu yenna tebanaba kuwaako muntu yenna lukusa nti oba blogger yenna oba mobilizer yenna wa NUP nti alina okukuŋŋanya ssente za Fred Lumbuye. Tewanaba kuba muntu yenna, era omuntu yenna takujja n'agamba nti ono ali mu diaspora luusi tobadde mu meeting ng'osobola okuwulira eddoboozi lino goliwulidde wano ku Erigoni n'akugamba baŋŋambye kuŋŋanya ssente za kubeera nga tujja Lumbuye. Tebanaba kuwaako muntu yenna authority, tewali blogger yenna, tewali coordinator yenna gwe bagambye nti osobola okukuŋŋanya ssente za Fred Lumbuye n'oziweereza ne zibeera nga ziyamba Lumbuye. Balina channels ze bali kuyitamu nga zirina abantu bennyini ababadde bakola mulimu guno kuva emabega. Engazi chapter ziri mu Dubai, chapter eri mu Bahrain, chapter ziri e Kenya. Balina abantu ababadde bakola emirimu egyo nga gifaninga pate. So be bali kukozesa abo bennyini. Tewaba muntu yenna n'akujja mu inbox n'akugamba nze ndi kukuŋŋanya ssente za Lumbuye weereza ku namba fulani tuzibeere nga tuzikuŋŋanya tuziweerezeeyo. Eyo message gye njagala mbawe. Tewaba muntu yenna akozesa akakisa kano kuba nga baali nga bakakwata Lumbuye abantu bateekawo enamba ne babba abantu. Omanyi buli lwe tubeera nga tulina ekizibu kye tulimu abantu bagikozesa nga advantage ne baagala okujja ssente mu bantu baffe aba bulijjo. So njagala mbategeeze nti tewaba muntu yenna ajja n'akugamba nti nze baŋŋambye nkuŋŋanye ssente oba nze ndi kukuŋŋanya ssente ne bwe banze isima sobola kugamba nti mpininga enamba nti mu bagoberezi bange ababeera ku Erigoni Investigators TV mujje wano tuyite wano mubeere nga mumpa ssente nze nja kuziweerezaayo. Nedda ekyo sobola kubeera nga nkikola lwakuba siri mu bantu abali kukuŋŋanya ssente ziriko n'abantu bennyini abakulira zi chapters ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo. So baganda bange njagala mbagumye owaawo gabaddewo amawulire agabadde gayitingana leero mu guuni mu Zoom muganda waffe gabadde nago nti bakoze passport mu mannya ogw'omuntu omulala oba bamwisaani. Naye njagala mubeere kamu tusigale nga tuli ku mulamwa tuleme okubeera nga tupanikinga kuba bw'owuliriza ebigambo bya era bamaliza meeting eyo bagenda kugiteekayo ku Facebook bagambe bagenda kugisharinga ne Muwonge JB Muwonge agenda kugiteekayo meeting eyo. So njagala mbategeeze nti saawa zino tetutunuulira oba guuni Richman ayogedde ki oba Pengepenga ayogedde ki. Nze nabagamba nti bwe mulaba ekintu kati saawa zino bwe banga ekyogerebwa tekirina kikyongerako mu kujjayo kwa Lumbuye mu kkomera oba okutaasa kwa Lumbuye tokisharinga ate tokikomitingako tokidiscussingako. Buli lwoti kidiscussingako obeera nga kigaziya kigenda kituuke mu bantu kitudaivating abandi badde abantu ffenna nga tukomentinga oba kutweetinga nti tufire Lumbuye Fred ate tudde mu kulwanagana.
tudda kumalira video zono kuzisharinga buli mu groups ezenjawulo nti gundi ayogedde bwati buli rogi sharing obeera ne message gyosindika mu bantu obeera nekyo yambyeko omuntu atulwanyisa videos bwe banga muzirabye muzitunulire temuzisharinga ate temuzikomentingako kuba kati saawa zino njagala mbategeeze nti omulimu omunene gwe tuliko okulaba nti tulwayizinze tya ssente ezisobola okujjayo muganda waffe Lumbuye so baganda baffe zonna video ze bakola kasita olabanga video eze nga talina kyegatta kugibwayo kwa Lumbuye oba okurescuinga bulamu bwa Lumbuye nkwegayiridde togiwatchinga nkwegayiridde tokola ki tetusobola tugikomenting ate tugisharing anti gunze nkirabye gene gundi kagirabe buli lwe mugenda nga mukisharing mubanga abongerayo amawulire okubeera nga gakola ki oyo omuntu gabadde ayogera kati bwebanga mu kigambo message gyosharinze nga mubaddemu ekigambo mwanyinaza kyangambye nti omusajja agambye nti Lumbuye yeewambye then kitegeeza nti omuntu omugobo oba okifunye n'okiwuliriza ate n'oyongerako omulala so ebyo byonna tubitunuulire n'eriiso jjogi kuba balooya baffe tebeebase kyova olaba abantu omukyala agambye nti ebintu bingi byenjogedde ne Lumbuye oba byemmanyi ebiri confidential ngaffe balooya byotasobola ku exposinga saawa zino oba byotasobola ku disclosinga mukyala abadde categorically nnyo ne bamubuuza n'ebibuuzo n'abagamba nti for the sake of rescuing our brother katusooke ebintu ebyo tukole ki era n'atugamba go ahead n'agamba abantu ababadde mu meeting mugende mu maaso n'okukuŋŋaanya ssente tubeere nga tulabika nti tuyattaasa kuba ssente ezo by tomorrow ziba zeetaagisa okuba nga weeziri bono omukazi lawyer professional mulamba tasobola kujja ku Zoom ebaddeko abantu 100 kuba Zoom ebeera limited teringa bwolaba Facebook osobola okugenda mu bantu 200 osobola okugenda abantu mu 1000 nga bwolaba muganda waffe Lumbuye abadde atukane mu bantu 1000 nga bamulaba live Zoom ebeera limited n'abantu 1000 so kyenjagala okubategeeza nti abali mu diaspora mulina chapter zammwe ez'enjawulo ze muba mugendayo mu contributing tulabike nga enkya olugenda kubeera nga lulabika nti tusobodde okufuna ssente era nja kwebaza abantu bano ababadde mu meeting ekyagenda mu maaso oba bagistopinze lwakuba kati saa zino siri ku ki siri ku live gugundi mu meeting nja kwebaza team leader waffe Hamani Hainabyon abadde ku bantu abogedde nja kwebaza omusajja Dr. Rashid Kaseto awangalya mu ggwanga erya Bungereza waliwo Honorable Beck Nava wa Netherlands waliwo Kasim Nsereko waliwo Juliet oyali German ne wabeera ne muganda waffe Tony ne Council Mary so long as he said they had voice so ne muhada nkunyingi tetusobodde kufuna mukisa kuwulirako eddoboozi nga liva wa muganda waffe Honorable Zake naye bonna abategese olukuŋŋaana olwo njagala mbategeeze nti at least wetugenda lwenviiriddeyo nga at least waliwo abantu kye bakuŋŋaanyizaako nga kiwa essuubi nti essente zijja kubeera nga zikola ki nja kwebaza ababadde mu ggwanga lya Uganda abasobodde kubeera nga ennamba eyo bagiteeseko ssente abali mu ggwanga lya Canada abali mu chapters ez'enjawulo eggwanga lya America lirina chapters 16 It's still on. I'm just from there. Meeting ekyagenda maaso bantu bakyakola contribution. Era abantu bali kuwanika emikono olinga agamba mpadde pound 4 oli mpadde pound 10 oli mpadde pound 5 muganda wange wamawe bali kubeera ngo njulidde. So abo bonna baganda bange musooke mubawe break. Break ebintu by'okugamba nti ne muganda waffe God Pato tebumuyisa bubi ayinza kubanga ne meeting eno abadde tegitegedde omanyi omuntu buli lwafiira owuwe akaaba bubi gundi wase omuntu wange Katonda lwaki nze tonjagala ate nga yakwagala n'akwoyo omuntu akuvuddeko okiraba era Katonda gogamba nti takwagala yakuwadde obulamu so omuntu buli lwafiira lwabeera mu kizibu akaaba bubi
bwebanga waliwo amawulire agayise nga muganda waffe Pato agayisiza tusooke tugeetegereze era wuno agamba nti Zaaka joyinize bweda akyali Honorable Zaaka abadde engaged mu meetings ez'enjawulo abadde ali engaged mu meetings ez'enjawulo batema empenda okulaba muganda waffe olunaku lwa nkya lwakudda mu business working days era emisango kati mu nnaku 2 tebadde tewali kigenda naye nga ffenno tulina okwetegeka kyova olaba meeting eno ebaddewo ku lunaku lwa Sunday. So njagala baganda bange abasajja ababiri abo ababadde ku live ne beeyita ne babeera nga bana conversation gye babaddemu mugitunuulire mu ngeri I'm so disappointed in Uganda which was suspected to be part of the group that betrayed Lumbuye he's offended but he invited oyo mbana kimbagamba nti Dennis mbagambe temusharinga video eyo temujongerayo agirabye kekome kugwe ne gambye mu bigambo byange ne ngamba bwolaba video yonna omuntu kati bwajja live nga bwezze bweti bwabanga ayogera ebintu ebitakwatagana na kutaasa bulamu bwa Lumbuye. This is not a joke, it's a death and life. Buli lwozanyira mugoni mu live yonna it's not true. It's true. Let us not blame Pato because even me I received long information yesterday. Chembagambye nti muntu buli lwafiira owe akaba bubi oba ayinza kujjanga n'ahalatinga then ababadde ba planning okukikola ne babeera nga babeera skyde bagamba nakamuvu kano kayo tubadde tugenda okukola nako bakaguddemu. Bino byonna bye babadde bapanga bamuzaayo Uganda atikiddwa ku nyonyi ebyo byonna babadde bagezaako okutudivertinga naye lwa pressure gye mwateeseewo baganda bange temuzikiza tulina okusigala nga tubanja Lumbuye until nga amazo eiza bamutotte mu kooti amaze okufuluma omulyango gwa kooti aweereddwa eddembe lye aho tujja kubeera nga twebaka nze saawa zino zigenda musaavu nandibadde nga neebase naye nina okujja wano nwanirire Lumbuye nyinza obutaba na $10 kyensobola okuwaayo naye nange kyensobola okuwaayo ly'eddoboozi lyasobola okufulumya wano olwo nkoze posti nengamba nti ngenda kujja live waliwo omwanyinaze aŋambye mututamye ne live zammwe kati bwebanga ffenna tubatamye nti bwebanga waliwo ensobi eguddewo tulina okujja ne tugyogerako kati ffenna bwe tunaagamba nti kati tusirike waliwo ebinaatuyitako mulimu omuntu nga tasobola nakwakisezinga Zoom naye nga information ebadde ku Zoom agyetaaga agimanye ng'alina obusobozi obusobola okubeera nga awaayo omutwalo gwe ne kugenda ne gutaasa Lumbuye. Kati bw'obanga toyagala tukole live kati tukole tutya nabagambye nti live muzeetegereze nnyo n'ebigambo abantu bye boogera bwebanga omuntu ajja n'ayogera ebigambo ng'asavuwaza kwagala kufuna view mubitunuulire n'eriiso jjogi naye bwebanga omuntu azze n'ayogera ebigambo nga byongerako okulabika nga tukendeeza emikisa gya dictator okutwala Lumbuye mu ggwanga Uganda ng'ate lyongerako emikisa gya Fred Lumbuye okumurescuinga adde mu mikono gyaffe muzi following muzi sharing naye bw'olaba ng'omuntu akoze live ng'aze n'ateekamu akatemba we n'atandika okujubisizaamu ebitaliiwo tugyongerayo tetusobola kwebaka muganda wange Akim Karim tetusobola kwebaka tujja kwebaka nze mbagambye temugenda nabagamba nti bw'olaba evidiyo yonna ng'ebiriko tebikwatagana na bigambo please we need to see our freedom fighter banaye mujja kumulaba mwanyinaze Marion bino bye tukola bye tuyitamu bye bisobola okutema empenda ezisobola otutuusa ku muganda waffe Lumbuye ne tumulaba okiraba ebisobola otutuusaako okubeera nga tutuukako ne tulaba muganda waffe Lumbuye kwe ku Rising said law firm omukyala gyafunye lawyer abesinga mu ggwanga lya America personal lawyer wa Lumbuye amaze okukontaktinga ne lawyer munne ow'Etaki n'abagamba nti kyetaagisa kyembagambye nti gondi buli ensonga ebezze
bwe mulabanga eyongerako struggle okubeera nga tukendeeza mikisa gya dictator eyo musobola okugishira naye bwe mulaba omuntu yenna ng'aze atandise ebiboozibozi bali mu kunyumya wali eyeyambuddemu olugoye naye ng'ali kukola live ng'ate ekwatagana ku bulamu bwa munno omuntu n'atandika okubeera nga akola ebintu ebitakwatagana nze nja kwogera ebigambo ebitono ne bwe mbeera n'abantu saagala kuteekamu bigambo ebijubisa mbeere n'abantu bangi naye nga tebirina makulu njagala njogera ebigambo byange nga bisobola otutaasiza mugaala waffe Lumbuye kino kye tukola kye tuliko tulwana bulamu bwa Lumbuye okuwona obutafa naye kati omuntu ye bw'ajja it really be really fruitful if you come with live and pin a Twitter like so that we can request for the details tugen mbadde mmanyi nti mu group sezenjawulo ngenda kubeera nti simu ndineemu nandibadde nga searching gundi ne mbateekerayo essaawa zino Erdogan ngenda kugipininga ngenda kugiteekayo ngenda kuteeka ku page email ya Erdogan president wa Butuluki ngenda kuteekako Twitter handle ye ngenda kuteekako ne Facebook account ye byonna babituwadde byonna byatuwadde tugenda kubeera nga tubiteekayo so muganda wange ngenda kubeera nga mbijjayo byonna tubipostinga ku Erigo Investigators TV then eyo message emusobola okusharing naye bwe mulaba omuntu ssaawa zino ng'aleeta ebiboozibozi bwe banga ssaawa zino omuntu aleeta ebiboozibozi nga tebikwatagana ku bulamu bwa Lumbuye wala yimbeegayiride temumuwuliriza ate temumusharinga ekizibu kye tulina ssaawa zino kye twagala omuntu aveeyo kubeera nga akunga abantu okuwaayo kasente ne bwe bamutwalo ne bwe ba paundi emu tulabikenga obulamu bwa Lumbuye tulwayizinga sente $5,000 ejja dola ebyetaagisibwa $1,085,000 ezeetaagisibwa olunaku lw'enkya okutaasa obulamu bwa Lumbuye sisuubira nti ono omukyala looya bwe banga kitibadde nti si kyamazima nti Lumbuye tali mu ggwanga lya Turkey omukyala looya mulamba akola ne UN abadde tasobola kuvaayo najja nakola ki n'atunyumiza emboozi ku bantu 100 n'awaayo obulimba n'agamba njogeddeko ne Lumbuye n'ambeerako n'ebyaŋŋambye n'embeera n'ebyemwadvisinze n'ebyemwadvisinze sobola kubabuulira byenjogedde naye byaŋŋambye sobola kubabuulira for security reason oba ng'omuntu omunamateeka tulina ebintu bye tukuuma ne tubyogera luvannyuma ng'omusango gumaze okukola ki nga etteeka amasajja mukyala atugambye fe ensi zino ze tulimu atugambye ensi zino ze tulimu zikkiriza omuntu ne bw'aba musibe ne bw'aba assa omuntu wa ddembe ebyo byonna ebyogamba HCR bamaze dde okutuusaayo eddoboozi omukyalo oyo mwennyini agambye amaze okukontakitinga ekitebe UN USA nekontakitinga nani n'ery'eggwanga lya Butuluki so ebyo byonna bamaze dde okubikolako mu kusirikirira kuno balooya nga bamanyi nti looya balooya n'abalimuzi tebabakkiriza amateeka gabagamba tebalina supposed na kubeera mu bantu tebali supposed kubeera mu bantu kuwangaala era kyova olaba balooya abantu abasinga obungi babagamba nti beewulira muganda waffe agambye $7,000 needed to rescue our commander if you had the amount yesterday so naye madamu atugambye wakati wa $5,000 bwebanga paka ku 7 naye nga official message omukyala gyatuwadde atugambye $5,000 atugambye $5,000 so baganda bange oli mu diaspora oli mu Middle East wona gy'osinziirira njagala mbategeeze nti akatono koolina kaweeyo nze nzija kukunga abantu nakukumaakuma abantu baffe musigale nga tuli bumu nabutawuliriza mawulire agabagazze nga ga bulimba n'abantu okutandika okukola ebibooziboozi ng'ate tuli kulwanirira obulamu bw'omuntu abadde atuyiwiddewo omubiri ebbanga lyonna kuba kati naffe essaawa zino Lumbuye watwetaagira Lumbuye abadde akola live nga tabasaba wadde n'ekikumi nze nsobola okuzisaba
naye Lumbuye takola nkola live n'asaba n'ensiringisa wadde 10 nti oba tumugulire airtime oba tumugulire data oba tumugulire amazzi ga kunywa. Tumugulire amazzi ag'okunywa nga nze geenywako gano. But who is you, Sebo? Ono ani abuuza? Mariam nze bampita Erigon Investigators TV. Bw'obanga tomumanyi nze bampita Erigon Investigators TV. Oba Erigon ly'erinnya erimanyikiddwa. So nti saawa zino buli lw'okola emboozi ng'ozannyira mu live gy'oba okoze oba post gy'oba okoze, manya nti oli ku kitundu ku bantu abazanyidde mu bulamu bwani bwa Lumbuye. Buli lw'okola ekibooziboozi n'otandika okukola ebibooziboozi mu kaseera kano nga live gy'okoze ya bibooziboozi, oyogerako ku Lumbuye n'obala ate n'oyogera bino, oba ozanyidde mu bulamu bwa Fred Lumbuye. So naye nga is really safe. Yes, madamu atugambye musajja mulamu. Omukyalo oyo bamuyita Agnes atugambye musajja mulamu, yakoogera naye emirundi egisooka mu 2. Lumbuye n'olwaleero n'atugamba ayogeddeko ne Lumbuye olunaku olwaleero nga Lumbuye ali mu custody. Atugambye nti byayogedde nabyo tasobola kubidisclosinga. Era kati njagala mbategeeze nti is out of danger. Nga batwali tusuubira luli, Lumbuye is now out of danger. Owa abasajja bano bali mu kuteesaganya okungi. Ono Maria, where are you now? Kati gwe Maria mu bw'oza okubuuza wendi katusooke tukubeere nga tukwesanyuwa. Kuba kati ogwo naawe tolina mulamwa, olinga bano abazze otumanyirira, ndowooza oli musajja nawe weekwese muki obuuza where are you now okole ki? So that oyo tumaze okukola ki kumujjawo bw'ojja mbu where are you now oyagala omanyi okole ki? Mutunoonya, tubamanyi nti mutunoonya. Bambi thanks a lot for the information. Oyo fu tumugjeewo. Tetwagala abantu abajja ne bazanyira mu live zetuli kukola. So baganda bange mbakunga mukole contribution yonna, ekitono kyonna kyolina kyonna. They not bring him in every abasajja bali tebasobola. Lumbuye muyinza okumulaba ng'alabise ng'ali mu kooti. Lumbuye ayinza okulabikira mu kooti naye wano police, because njagala mbagambe n'ekigambo kino kirala nti ebiseera bino byetulimu bya COVID-19 saa zino tebasobola kwagala abantu okubeera nga beetoololera awali omukungaano ogundi omujjuzo omungi. Ekyo bayinza okubeera nga bakirimitinze because of COVID-19. Era kati n'essaawa zino bw'ogenda ku embassies ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo tebakyakola manually nti otwala ekiwandiiko. Buli lw'ogenda bakugamba the time is not for asking where are you. Oyo abadde abuuza simanyi oba munyampi oba mukinze mu bulokinze, kuba asoose okubuuza gwani nenjogera era n'amala n'ambuuza where are you. Abanyampi tuba nabo. So obudde bwo bugenderedde baganda bange abali eyo, naye njagala information eno mugitambuze mugibuulire omuntu yenna nti Erigon Investigators TV olunaku lwaleero live gyenkoze sinaba kuyisaako kirango kyonna ekigamba nti mujje mumpe ssente mukole musonde ssente mubeere nga muzimpanziweeyo. Ssente ze nsabye data ne bamungulira, era bw'anaaba aweddeko era nja kudda okutuusa nga tumaze okufulumya Lumbuye Fred. Naye sinaba kusabako ssente ngamba nti mumpe ssente oba mukole fundraising ng'eyita wange. Naye Free Lumbuye at hashtag Free Lumbuye Fred, hashtag Free Lumbuye Fred. Era twebaza nnyo Mukama Katonda. Abasajja baali bakoze efforts y'amaanyi nnyo. Naye kye njagala mbagumye nti ebisango byonna kusinziirira ku statement omukyala gy'atuwadde mu lujjudde, era azze ng'abantu bali fuulu bali 10, ng'abantu bali 10 fuulu ku guni. Thanks for the information but pato information. Njagala mbategeeza nti omukyala azze
lawyer gwe bayita Agnes Abesinga mu ggwanga lya America watugambidde ebigambo bino. Tubaddeko abantu 10 ku Zoom, abadde ku Zoom asobola kunjulira nga tuli wano. Atugambye ebigambo byonna ebisango byonna ebyateekebwa ku Lumbuye nga biva Kampala, abasajja babidropinze gusigadde musango gumu ogw'eggwanga lya Butuluki, teri musango gonna okujja kugenda mu kooti nga gwa ggwanga lya Uganda. Ekyo njagala mbategeeze nti waliwo omukisa gw'amaanyi nnyo Lumbuye okubeera nga anaava mu ki is in third party, but they are still requesting the refunds due of the violation of the human rights. Njagala mbategeeze nti emisango basajja gye bava nagye Kampala nga bakozesa olukusukusi nga baagala okutwala muganda waffe kipayapayo bamutwale ku polisi bamudiporting nti tukwasizza Interpol yabakwasizza immigration. Wa omuntu yenna tebasobola kumudiportinga nga tayisa ku immigration. Kino okubeera ku record nti omuntu ono yavudde mu ggwanga lyaffe ne bakola ki ne bamufulumya. So omukazi atugambye ebisango byonna babijjeewo ebyava e Kampala oba bibadde bicoordinatingwa ne ambassador w'eggwanga Uganda. It's a process ey'okukwata Lumbuye tekyatandise lunaku lumu. Ekintu ekyo bakipangidde almost a full year. Era ebiseera Lumbuye bwe yabagamba nti abasajja baali baagala kunkwata kyali kituufu. Interpretation ezo zaaliwo nga mpitirivu nnyo. Turkey njagala mbategeeze nti Turkey pa ekitundu ekirala kiri Europe, ekitundu ekirala kiri mu Saudi Arabia. Ensi eyo almost yayawuzibwamu emirundi ebiri. Ensi eyo yayawuzibwamu emirundi ebiri. Part of Turkey map etwala Europe yatwalako ekitundu. Ekitundu ekirala kiri mu Middle East oba Saudi Arabia, ensi z'Abarabu. Kati abatulu ekibano babadde balwana nnyo okubeera nga beeyunga ku European Union bava mu nsi z'Abawarabu oba Asian oba mu Asia bagende mu Europe. Muganda waffe tijje kyayogera ayinza kubanga information agireese bubi, naye Turkey ekitundu side endala eri mu Europe, eside endala eri mu Bwarabu. Kati bano abasajja Abaturuki baagala okubeera nga bava mu Barabu beegatte ku ggwanga lya begatte mu Europe. Era mulaba ne emipiira gyabwe bebanga bazanya Europe, emipiira gya Europe. Turkey bwe beekolofayinze egenda neguzanya naye nga officially tebanaba kujoininga Europe, naye nga part of Turkey ekitundu ekirala kiri mu continent ya Europe. Muganda wange kyayogerako kiyinza okuba kituufu naye si officially nti bali mu European Union. Bagezaako nnyo okubeera nga bagenda mu European Union so that bafune various series zaabwe zirinnye, naye ndowooza waliwo amateeka amakakali ge bateekawo ne gebalemesa. Omukyala Kansoomeri bw'azze n'atunnyonnyola ebikwatagana n'okuswapinga Lumbuye n'okudipotinga Lumbuye nti abo abaakoze emisango e Uganda yaddukira mu Turkey bwe baba bamukutte balina okumuuzza mu ggwanga. N'agamba nti ekyo tekiriiwo, naye mwalimu negotiation ebbanga ery'emabega 2018-19 nga baagala okusayininga endagaano wakati wa Butuluki n'eggwanga lya Uganda nti in case bwe bakwata Omutuluki, kuba omusajja wa Butuluki bwe yali mu ggwanga lya Uganda mu 2016 yasuubiza bingi nga bwagenda okubasupportinga ku byamafuta refinery biki. So ne bamwagala okumuukirizisa nti bwe banga mukutta omuntu waffe ali eno tumukwatira eyo muli baddembe okumutuwa ne tumuliza eno naffe bwe tuba ne abammwe ne tuswapinga. N'agamba nti etteeka eyo lyaliwo naye nga tebadaba kulisayini nga taliriwo official. So nti tewali mukisa gwonna gwe basobola ogamba nti bakedde ku makya ne bakwata Lumbuye ne bagamba nti bamusindise e Uganda. Ab'e-Uganda abali e Uganda ne babatwala ki? Ne babatwala mu Butuluki. N'agamba nti n'ekyokubiri nti we gututuuse Lumbuye bw'abanga wakuudizibwa mu ggwanga Uganda asooka okuyita mu kooti nemugamba newa authority abyo byokwerinda ne immigration okudipotinga omuntu oyo okumuuza mu ki. Bw'abanga atuukira mu mikono gya gavumenti. So kye baali balowooza nti
Lumbuye bwe banamukwata ne banakola okusikusi bakozesa gavumenti bagambi kino gavumenti eyole Lumbuye mutwale deni bagenda kukola ki bagenda kumwetikka bamu deporting deni gavumenti ya Uganda emufunira naye natugamba nti ekyatusingisiza okutuyamba okukeera era gundi kye yasoose okutuukako kukola kwe kubeera nga basachwalinga asayiraamu ya muganda waffe Lumbuye nti ni kesi bamututte mu kooti nga sente babali kuzeetaaga za kuyambako baloya okuwoleza Lumbuye bw'anaaba agenze mu kooti ejja kusalawo nti omuntu ono wakudipotingiwa eggwanga lya Butuluki okusingizira ku allegation eno neeno tetukyakwetaaga oli wa ddembe okubeera nga wodiza ye wawammwe gye wava wawanikira omukono n'agamba nti nze sobola kudda Uganda Uganda sobola kufunayo obwenkanya bamubuuze owa woyagala awabana abagambira nti America abagweza America wafunyeyo asylum nti yes ebiwandiiko biriwa nti bibino nti oba oyagala kugenda Greece olina ekiwandiiko ekigamba nti Greece bakukiriza okubeera nga ogendayo ng'avaawo nga bamutikka bamuwayo ennaku 14 bw'abanga aviiridde mu kooti okwetereeza n'abeera nga apaakinga emigugu gye n'agenda mu nsi gye baba n'abasazeewo abali ku ground oba banaaba balonze Netherland oba Canada naye tuwadde oba America bw'anaaba avudde mu kooti nga process gye babadde basuubira nti etambule bamuwadde olukusa olw'okufuluma ttaki deni awo we banaasalirawo nti kati Lumbuye tumwetiikka agenda America oba Lumbuye tumwetiikka tumutwala mu ggwanga lya Canada ebyo byonna gavumenti yekola yesasula ennyonyi yekola buli kimu okumutwasifalinga okumujja mu nsi eyo nga basobola okukwata omuntu nga talina kyalina kyonna gavumenti emukute yerina obuvunaanyizibwa okupakira oyo omuntu nemujja mu nsi eyo nemutwala muki mu nsi gye yava so kyembasaba kiri kimu mwongere esaala zammwe mwongere obumu mwongere contribution mwongere n'okubeera nga mutwitinga okulabika nga muganda waffe Lumbuye Fred adizibwa obwetwaze oba kyetugamba nti freedom afune freedom ye afune eddembe lye ayeesalirewo gy'alaga so nze nga bulijjo bwensiiba nga mbagamba nti bwe banjogera ebigambo byange mbeera calculative nnyo saagala kwogera kigambo kyentawulidde mu meeting eri oba kyentalinaako obukakafu nenzija nenkyogera oba nenuma nti gundi yakoze bwati nze mbagamba mmwe abatuwuliriza mmwe abassalawo ne mugejinga ne mugamba ne muweyinga ne mugamba ono bw'aba ayogedde ebigambo bye tebiteraajja okubeera nga bikola ki tebiteraajja okukontana njagala mbeere categorical mbeere nnyo ku mulamwa okusinga okwogera nenzija ne mbajubisaamu kitegedde kiri bwe kiti nabwe kiti wetwogerera wano kiri bwe njagala nnyo okubeera ku mulamwa so that bwe niba nkomyewo omulundi omulala ne bwe banga leero mbaddeko n'abantu 10 enkeera nenzijjamu ne mbeerako n'abantu 10 kimmalira okusinga okuba n'abantu 10 naye nga mbawaadirongo information bwe mpa abantu 10 information nga ntuufu manya nti ngenda kuweza 10 naye bw'obeera ne longo information ogiwa abantu 10 mu bantu 10 abo mujja kuvaamu abantu 9 bakukyawe bagambe bigambo bye tetubikkiriza so ebyo bigambo byange bye mbadde nabyo update gye njagadde okubawa nga njagala nzijeyo bino byonna ate bibadde bitandise okuteekamu abantu okubeera nga ate baddamu obutalya ku mbeere abantu babadde tuli ku mulamwa gwa kusonda ssente ate waliwo ebibooziboozi ebizze ono ayogedde bw'ati musajja yeewamba fayini bw'abanga yeewamba kati gwe gikulumirawa abasajja bano abasinga obungi bo balowooza nti engeri gye basoba ku social media ne babeera ne viewers nyingi balowooza nti be bacontrollinga social media abantu abacontrollinga social media njagala mbategeeza olwaleero teri muntu alina acontrollinga social media abantu abacontrollinga social media be batulaba abantu abatulaba be bakama baffe abantu abatulaba mmwe bakama baffe
nzisobola kubeera n'enkuba ekifuba nti nkoze live n'embeera n'abantu 1000 ndi w'amaanyi nedda. Ab'amaanyi be batulaba be basalawo ne bagamba nti good byayogebere birimu ensa, era be basobola okusalawo ne bagamba byoyogera ffe tetubikkiriza. So mbasaba baganda bange ekisookera ddala mugende mu groups zammwe, abali e Dubai waliyo chapter Dubai, abali Bahrain gye bali, abali mu diaspora mu bitundu ebyenjawulo mu countries ez'enjawulo, mutuukirire abantu bammwe ababatwala mu bitundu ebyo mu contributing. Twetaaga $5,000 ejja dola legal team oba ye personal lawyer wa muganda waffe Lumbuye Fred abadde alina lawyer we personal akola ku nsonga ze gwawuliziganya naye, era bwe bamubuuzizza ani personal lawyer wo n'abawa ennamba ya mukyalo oyo ali mu America, ne bamukontakitinga ne bagamba nti waliwo client wo ali wano na wano yeetaaga okwogera naawe. Nkyala n'ayogera ne muganda waffe Lumbuye, era bw'obanga byenjogera bya bulimba bajja kuteerayo vidiyo eyo, ojja kugiwuliriza bwe ndiba nziza okukola live endala ogambe nti ebigambo by'omukyala bye yayogedde bye watugambye si mukyala bye yayogedde. Era omukazi abadde kiriya nnyo asoose n'ayogera mu Luzungu n'addamu n'ayogera mu lulimi ffe lusinga okutegeera Oluganda, ffenna nga tuluwulira ne bw'obanga olwogera bubi naye nga tuluwulira. Lwazze n'ayogera n'atugamba ebigambo bye mbagamba. So mbakubiriza baganda bange nti tubeere nga tunyerera ku mulamwa, tukontributinge, tutaase obulamu bwa Lumbuye. Abagenda mu demonstration olunaku lw'enkya kutandika enkya, abantu basazeewo kwekalakasa wiiki eyo yonna nga beekalakasiza ku embassies ez'enjawulo. Waliwo abapanzi bagenda kwekalakasiza ku UN okutwalayo ekiwandiiko ekiraga nti Lumbuye tali mu bulamu bulungi. Bagenda okwekalakasiza ku embassies ez'eggwanga lya Butuluki mu bifo by'enjawulo. Ono wama thanks people are fighting for social media likes and the followers. Nze ndwanirira bulamu bwa Lumbuye kuba eno page ebaddewo sinoonya viewers, inoonya kulaba mawulire gentuusa mu bantu nga information genaabawa egenda kubaako ne kinene nnyo kyekola okutaasa obulamu bwa Lumbuye, so kubeera na viewers nga sina kyengasiza abantu. Kyova olaba nti nze ebiseera eby'emabega ewe manga mbadde sina kyenjogera sijja live nenkola live. Njagala okujja nenkola live nga nina kyemmanyi nti kyengenda okwogera. Kyongerako struggle, kyongerako abantu baffe okubeera nga babuuka. Kyova olaba ne Lumbuye takola live ya buli lunaku. Aba n'ennaku zajja n'akola live n'akugamba luno na luno sigenda kujja. Era lunaku lwasemba yali ku Sunday yali atugambye olwokubiri tagenda kukola live, ku Monday tagenda kukola live, olwokubiri tagenda kukola live. Olwo yali asembayo addemu atukolera live lwe lunaku lwe baamukwata ekiro ekyakeesa lwakusatu lwe yali supposed okujja ayogereko gye tuli. So nti buli lwobanga ojja n'okola live baganda bange tubeere beegendereza nnyo n'abantu abajja ne batukolera live. Mulimu abantu abazze ne bagwa mu mulimu guno ogw'okwogera ne batamanya ebigambo by'ogenda okwogera bigenda kusigala ku likodi. Abantu bali biraba ebbanga lyonna. So bw'oba okola live weetegereze, toteekamu katemba, tosavuwaza ekintu ekitaliimu, yogera ekintu ekisobola okuyamba struggle na kuyamba abantu baffe okubeera nga educatinga society, kubeera nga bamanya ekisobola okutuyamba. Kati nga saawa zino tulina okwogera ebigambo nga bitaasa obulamu bwa Lumbuye. This is death. Kuba omuntu akwagaliza ekkomera ffe Obusiraamu bwatugamba nti omuntu atwagaliza ekkomera ne bwakusiba olunaku lumu abeera nga omuntu akuteese mu ntaana. Kati bwe banga muganda waffe ali mu ntaana ey'oku nsi, si eri kabuli omuntu gy'agendamu. Ono yagambye atya Goret agambye wama thanks I've been asking who have talked to Mr. Lumbuye but at least my heart. Ahora nena agamba gwasinga wama webale mwana ya
ye omukyala atugambye ayogeddeko n'erumbuye n'agamba atukakasiza n'agamba byenjogedde n'erumbuye sobola kubidisclosinga nange byemugambye sobola kubidisclosinga kubanga looya we abaddeko ne byakola ki byamuadvisinze kuba gundi ezisinga obungi zomwe ezisinga obungi tezibeera recorded naye bagiricordinze for reason nti omuntu abadde alinamu akantu akakunala genda owulize video bagenda kugiteekayo eiza ku JB Muwonge ajja kugiteeka ide na sharing n'emikutu egy'enjawulo ebigambo byenjogera njagala bisigale ku record in case encha bw'oba owuliza ebigambo by'omukyalo we bamwita Agnes Abesinga mu America lawyer wa Fred Lumbuye bwe ndibanga nze live endala nenjikola bwe mmanga nina byemesinze netayogera mazima mumbuuzanga ate munzijukizanga so baganda bange njagala mbagumye nti muganda waffe Lumbuye Fred akyalina emikisa mingi nnyo ekisookera ddala twateeseyo Saala Katonda n'ataasa neerabika nti kati tufunye amaloboozi nga galaga nti muganda waffe Lumbuye Fred akyali mulamu kuba bw'osoma wano mesi gundi programu ya meeting eno ekyagenda mu maaso oba ewedde ebadde egamba nti ndoza daika emu tuwumbe meeting gundi program ebadde egamba nti Fred Lumbuye general fundraising ne bateekawo akafulaga ka Uganda ne bateekawo n'akamuli ne bagamba worldwide and update on Zoom today into update omukazi zaatuwadde ne badda mu maaso ne bakkirira ne bagamba nti people power NUP diaspora is inviting you to join this political rally ne bagamba nti today Sunday nga 8 omwezi gwa 8 2020 era time ebadde ya mu ggwanga lya UK zibadde saawa 10 Uganda zibadde saawa 12 Central Europe zibadde saawa 11 South Africa zibadde saawa 11 UAE Dubai zibadde saawa emu ey'olweggulo mu ggwanga lya America mu bitundu ebyenjawulo mu East zibadde saawa 5 mu West zibadde saawa 2 Netherland zibadde saawa 5 saawa 11 ne bagamba touch the link below to join the rally for Lumbuye the teacher ne basongawo akagalo nga bw'okona kuliko kutwala muki ne bagamba nti main hosts are Rashid Kaseto UK ne Honorable Beck Nava Netherland co-host Kasimu Insereko Honorable Juliet Nanyombi German ne Honorable Tony USA ne bagamba nti key speaker Council Agnes Kazimba head of legal team diaspora olwo y'omukyala gwe mbagamba ye Agnes Kazimba ye mukyala atuwadde information ekwatagala ku muganda waffe Lumbuye era bw'olubanga ogenze nga towulidde erinnya Agnes lino mugudi gye bajja kuteekayo ogamba Erigon Mulimba baddeko Honorable Council Anthony Womeri ayogedde Honorable Zake bangambye nti naye yakajoininga ne Honorable Muwadanku Nyingi. Let us stand for Lumbuye and other Ugandans in Museveni's prison. Indoza ebibadde mu meeting byebyo kati bwe nsomye ebyo omuntu yendoza akiwulidde bubi n'agamba Erigon ali mu kukunganya ssente zaki za okujja Lumbuye. So kyejagadde okutereezaamu nti sinze abadde akunganya ssente mbadde nkubiriza abantu baffe ogenda okukola ki okuwaayo akasimbi tutaase muganda waffe Lumbuye Fred. So mbeebaza mwenna ababadde wano weba n'abaawo amawulire amalungi nga bwe olunaku lw'enkya ku Mande tugenda kufubako nnyo emidumu gyonna tugyolekese mu ggwanga lya Buturuki era tujja kubeera nga tubawo update lwakuba enkya Mande tubadde tumaze ennaku 2 nga baloya baffe tebasobola ku accessingani. So kati enkya tugenda kubeera nga tujja n'amawulire tubategeeze muganda waffe Lumbuye ddire bamutwala mu kooti ekyo mukisuubire nti Lumbuye ajja kutwalibwa mu kooti
kusinziirira ku statement omukyala gyatuwadde na arrangement eriwo muganda waffe Lumbuye ajja kubeera nga atwalibwa mu kooti eyaggwanga lya Buturuuki kuba omukyala atugambye nti nandibadde nga neesitula neva wano mu Amerika nengenda mu ggwanga lya Buturuuki naye amateeka gaayo n'olulimi lweyo sirumanyi lwe bagenda kukozesa kati Lumbuye bajja kuba amutafutira oli ayogera mu Luturuuki onazze mu lwewaabwe deni balubuulire Lumbuye n'agamba nti kiba beta ze mukonoona ssente ng'ate ndi wano kyakwajaganya okulaba nga tusakiwalinga ne asylum mu ggwanga lya America ne Canada bakyamunoonyeza ku nsi ezo ebbiri nazo bazongereko eiza bw'atagenda Netherland agende USA bw'atagenda USA agende Canada assurance omukyala gyatuwadde n'agamba naye ndi in touch n'abantu legal team law firm yabasabye ssente z'emitwalo egi so wakyaliwo obwetwavu bwa mitwalo 5 preach search for all the Twitters handles of the Turkish storm them and share the Lumbuye's yes kyoyogera kituufu so ebyo byonna ngenda kubeera nga mbateekereyo ku Erigon ekiro kya leero bonna abo bwebase ku makyo ojja kusanga erinki ezo zonna ngenda kuzijjayo tuzipostinge ku Erigon with Gators TV so kati olutalo lwe tulina saawa zino baganda bange abampuliriza abalungi abaagala nnyo Erigon kuba Erigon eba n'omulamwa temalaga kola bintu ebitakwatagana kyembakunga bawagizi bange mwenna nga bwe muli wano saawa zino nti akatono koolina kaweeyo ku lwa Lumbuye tetutaasa mubiri gwa Lumbuye wabula tutaasa guli omwoyo oguusa Katonda gwe yamuteekamu abasajja kye baagala kumumiza omusu kasita bamugyamu omwoyo oguusa baba bamumaze naye ffe naffe kye tulwana okutaasa omwoyo ogwo gusigale nga gukyali mulamu kibaagala okujjawo baagala kujjawo idea ya Lumbuye n'eddoboozi lye kasita bazikiza eddoboozi eryo bamanya nti kati bazikiziza information gye badde efuluma so bwe tuba tutaasa obulamu bwa Lumbuye tetutaasa mubiri gwa Lumbuye wabula tutaasa omwoyo kati bano njagala mbategeeze nti abajja ne bakola nga bwe mugamba nti Lumbuye gundi penge saagala na kumwogerako oba lwikimaniza labiganya nabagambye nti abantu abo musooke mukole ki mubateeke penning bwe tunaamala kubeera nga tumaze okubeera nga tufuna Lumbuye Fred then tugenda kubeera nga tukomawo tukole ki but okay yagambe get silly I still following penge yeah bana nze sola complainingira muntu nti mukole decision eri namwe so nti saawa zino kyetukola kiri kimu nga njogera nga ddoboozi liri wansi tuwagire Lumbuye bano bonna mulina akabokisi ke musobola okubateekamu ne tumaliza okufuna Lumbuye ne tumuleeta bwe tuti ne tumanya nti Lumbuye tusimusa kiwalinze muli baddembe okusabula abantu abo nga bwe mwagala oyo nsonyi temugirina n'obusobozi mubulina naye musooke mubateeke penning tewaba kigambo kyonna kyemukola ki kyemuzaayo ne muzza omuliro ne mukola ki abo mubakwate musooke mubateeke mu box mubateeke ku question mark webabaawo omukisa nti tufumiza Lumbuye deni awo muli basabula nga sibagambako naye kati saawa zino mulina okusizinga fire tulina constructinga kubeera nga tulaba nti muganda waffe Lumbuye Fred avuddeyo ekyo mbasabye temuba na comment yonna gye mukola temuba na kuyomba kwonna temuvuma na muntu yenna tegeti yonna baagala otuprovokinga otujja ku mulamwa bwe baba tujja ku mulamwa ne tutandika okwevuma ne tukola biki baba batuwangudde naye kyembasaba kiri kimu tusooke tubateeke mu penning bosooke muba muting musooke muba posing ono yagambye explain about the passport empya search for the all Twitters oyagambye twogere ku passport empya baganda bange nze sina bwino gwe nsobola kwogera ku passport empya sibola kubyogerako kuba kusinziirira ku mawulire ge tufunye nga gava ku lawyer nti tubeere ne
ne positive thinking tuleme okubeera ne negative thinking. Era pengepenge yeetaagisa ng'oli mu time ya kwagala kubeera na fwani kusanyuka kusekaseka mu biki ebyo osobola okugoberera pengepenge. Nze saagala nnyo okwogerera baana nga bakola live naye nze sitera nnyo kwagala muntu nga oli ku live n'otandika okulyawo oli mu kunywa mwenge oli mu kukola biki n'otarespecting abantu b'oyogereramu. Ebyo nze sibyagala. Kati saawa zino ze bagambye musooke mutinge. Musooke mu mutinge deni bwe tunaamala awo eddoboozi mujja kulirwayizinga bulungi nnyo. Ono yagambye ewera sebo ya mwebale kusiima mwanyinaze. Sinze asinga mu bonna ate sinze mugezi sinze w'amaanyi. Nze ndi munafu lwa kubaka peegi kange ka 2,400. Peegi yaliko abantu abangi baagitwala. Can you play for us that audio of Lumbuye and his lawyer? Muganda wange ugambye omukazi eddoboozi teribadde ku ssimu. Okiwulidde bulungi. Omukyala tugambye tasobola ku disclosinga byayogedde ne Lumbuye oba naye byamugambye. Bw'oba oyagala eddoboozi eryo linda lwana nnyo Lumbuye afulume ng'okola contribution oba linda eddoboozi ly'omukyala nga nawe bw'oba oyagala kumuwulirako ojja kulisanga ku Uganda Empya kyemanya ajja kulisharinga. Uganda Empya abadde agiteese yogenda ku Uganda Empya ojja kuwulira amaloboozi g'omukyala mu kifo ky'okungamba nti zepe eddoboozi eryo. Uganda Empya abadde streaming live. Thanks Ergon. Which number from mobile money? Let us believe God. I know God of Daniel is in control, but why they see Fred Lumbuye physically? Fred Lumbuye mujja kumulaba nsaba Katonda ono akole entegeka. Njagala bategeeze nti ono agamba Hadija agambye tasobola kujja Taki. Olaba saa zino tubadde ku Zoom meeting ne fundraising egenze mu maaso. Njagala bategeeze nti wetuviiriddeko nga sente zibadde zisuka $1,000 nga gumaze okuteekebwa mu place. Naye nga tewali muntu alabyeko munne just twerabira ku kamera. Naye nga buli kimu kiri kutambula. Guno tuli mu mulembe gwa .com. Omulembe guli gwa .com. Nga bwe wategedde nti Lumbuye yakwatibwa teri muntu yali etaki. Naye nga okumanya nti Lumbuye yakwatiddwa twali ku social media. Bw'oba obuuza ekibuuzo nti twagala tuwulire ku audio ye. Teri muntu yalaba ku Lumbuye nga akwatibwa. Naye buli omu akimanyi nti Lumbuye yakola ki? Yakwatibwa. Olwaleero osobola okusakya walinga visa mu ggwanga lya America naye ng'otudde gy'otudde ng'okozesa laptop. Ng'okozesa laptop n'osakya walinga buli kimu ky'oyagala. N'osakya walinga ky'oyagala n'osoma ng'oli mu South Africa naye nga osomera Uganda. So njagala mbategeeze nti okubeera nga mwagala okuwulira ku ddoboozi kiyinza okubeera nga kizibu naye nga Lumbuye gyali. Ndowooza baganda bange obudde bugenze kambeere nga mbeerekereza. Babadde ku live eno njagala mbagalize ekiro ekirungi. Mukola obutaweera temukyebaka tulo temukyalya naye nga byonna Katonda ajja tusasula. Kwagenda tusasulamu kwe tuwa Lumbuye waffe n'akomawo abeera muffe. Saba Mukama Katonda akuume atakuumira mpeera. Mbasaba bemmanga nina byensobezzaamu munsonyiwe olwakuba ndi muntu ensobya. Bwe banga waliwo kiyitiddemu nga si kirungi munsonyiwanga ne munziriramu ne tutereeza embeera. Musule bulungi akuume atakuumira mpeera.